Abakwatiddwa kuliko Nuruddin Buyondo ng'ono mutabani wa Abdallah Sserubiri n'omulala ategerekeseeko erya Ssula nga mutabani wa Hassan Kato ng'akola gwa buzimbi nga bonna we tutuukidde mu kifo kino tusanze poliisi emaze okuggyawo abaana bano nga batwaliddwa ku poliisi e Mukono okubataasa ku batuuze ababadde baagala okubatta era abamu ku b'oluganda lwa nannyini supermarket bano gye babbye oluvannyuma ne bajyokya baliko bye boogedde. Ono gwetukwatidde mu kitulimu ennyini omubbi ali myaka nga 17-18 Nuruddin alinga mu 15-14 bukyanezijja kuno ndi mupya uno lwesoosa olaba ku babbi bakuno naye nga baabangamba dda nti kwebali era nange neŋŋamba kambalindi era ondabyeko n'amaaso gange babiri obuzibu tetujja buteekanya ku bazadde kubanga naawe omwana gw'ozadde tuzaala mibiri naye nga tetumanyi mutima gwegukola ki bwegulinga naawe womanyi omwana anziba mwabadde muwoko sente tonotono ne basangamu n'emmere yange ne bagibba bamenye ka kioski kange aka MTN wano mu kiwala. Oba olina ky'owulidde kye bakugambye nti omwana aziiza kino mutuuze omubuuza omukangavule naye abantu bakuna nkwata ku mwanawo mulagambo lwaki omukutte tewandi. Abamu ku batuuze abadduukidde omuliro guno nga gutandise okwaka kuliko Waswa Mulongo nga bano bagamba nti bo bazze oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti supermarket ya munnaabwe ekutte omuliro era ne bajja okuguzikiza wabula kye babuuseeko ate bwe mubuuseemu omwana n'adduka mu kusooka ne balowooza nti mu abadde akolera oluvannyuma ne bakizuula nti y'omu ku babbi era ne bamusimbako era olumukutte ne bamuyisaamu empi n'atandika okubannyonnyola. Essaawa zino okugamba ku mwana akubuuza Ssula omanyi bwe yasuze kireetera abalala obuki obuzibu n'amateeka agalagibwa nti kati abaana balina eddembe gabawadde nnyo eddembe tugezaako okukola ekisoboka omuzadde abeera n'omwana n'omugamba omwana mutwale ku ssomero erwannyonyi asome n'akugamba tasomeseza mu gavumenti ate nga mwavu talina ssente. Abamu ku batuuze abazibabbibwa ssaako n'abatuuze abalala bagamba nti obubbi mu kitundu kino bweyongedde nnyo kyokka nga bakitadde ku bazadde ssaako n'ebibinja bya ghetto bye bagambye nti abaana bano mwe bawangaalira. Bo abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo David Bisasso bagamba nti obubbi bweyongedde nnyo mu kitundu kino ng'okusinga abo bwenyigira mu bavubuka n'abaana abato kyokka nga bazadde tebaagala kugamba ku baana baabwe bwe batyo ne basaba abo bakomezeewo poliisi ku kyalo. Omwana omu nga mumanyi bulungi omwana w'omwami yali amuvuzi wa takisi musiraamu n'erinnya sirijjukira bulungi naye ng'omwana wetwali tumukutteko era mu bubbi naye baateekamu okubalaga gye yalira gavumenti ya Uganda yagamba tokuba ku baana kuba ne bwe kubeera ku ssomero abaana baabalagira omwana tomukubako kola kibwa omukubako so baaleeta embeera eyo tusuule omuggo naye yo embeera mwe tutuuse simanyi gavumenti kiki egenda kukola. Abantu abakulu kubanga tosobola kungamba nti omwana yayise wano nga tekuliko muntu omukulu ali emabega w'ekintu ekyo. Yamyoko mubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Mukono Mike Ssegawa kino akitadde ku bazadde abeesuddeyo gwa nnaggamba ku nkuza abaana ate nga tebaagala kubatwala mu masomero era ono awakanyiza ekigambibwa nti emigotteko egyeyongedde mu disitulikiti y'e Mukono gye givuddeko abaana bano wamu n'obumenyi bw'amateeka okweyongera bw'atyo n'asaba abaana bano bakolebweko ng'amateeka bwe galagira. Tewaliwo mubbi ajja mu maaso ga poliisi oba mu maaso ga komishona agamba muno bannange nze lwa kitongole bwekiti kati nga abo empulya muno omanyi abaana abageto biki ekisinga obukulu geto kitegeeza mbeera z'abantu ababeera mu mbeera okufuna empola tekitegeeza gavumenti eri mu geto okuyambako ku bantu baffe abo okufuna skills n'okufuna essente zeetandikwa. Bino bibadde ku kyalo wa nnyonyi ekisangibwa mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti ey'e Mukono.